Kuvugana na lifestyle, je bari ko jo kwasaganya nze waso Emmanuel Kansubire muri burungi obula bugamba ki mujye bari ko. Baramusiza ako ne batumira ko mwina mu bari kudde be muwayo. Katandikira ku mwana omwala manyikidwa nga Anatalia Ozil ya Anatalia Ozil oba muite Anatalia Namboze gemanyaga matufu. Omwana omwala ono agaliwo gali nti yakumaze dde okubanga resigninga in yamaze dde okubanga awaayo empapula eziresigninga okusobola okubanga ava ku mulimu ogwaliko ogw'okukola uncut agende kuba youth MP Buganda region. Ono ono saagala mwerabire Buganda region nagivuganyako ne Namere nayajja nakitegeddeko kuba bavubuka Buganda region ni banene nnyo kitegeera districts nnyo ziri awo ziri mu Buganda ziri nga 10-13 z'abalina okubanga akakasa nti asobola okubanga akola ki abakiikirira. So ekintu kya ba presenters bano n'abakola ku TV okubanga ba resigninga offices kiri common mujja era mujja kiraba nnyo mwalabyani omulani Kazwe Bashir yatadde ekyabukedde n'ekya NBS newankubadde yajoinize ekya side yeri ewono omusajja ani ewa SK Mbuga kubanga obeera mu public office oba supposed okuresigninga prior akalulu osokomala okusooka wenyigira ebintu bya politics era n'omuwala kyekyo ekyamuviddeko kubanga aresigninga teyagobeddwa teyakoze ki but yabadde alina okuva mu kifo ekya NBS era anytime otamulaba ku TV omanya nti yawumulamuko asooka akola ebya politics bino ono n'abayegasse ku ani ku balala bonna b'omanyi abagenda okugenda nga bakikola batyo tusuubira okula as many presenters okubanga ba resigninga mpolampola basi kubagenda politics kubali bakomyeyo mujja kuddamu balabi ensonga nga bwe okubanga etambula ndowooza kyekyo ekifo kye tukisuubiramu Tina Fierce ono omuwala alyakola ku Urban yavumagana ne Bashira Gashumba bwamala okuvumagana ne Bashira Gashumba ne bamuteraka ensonga za suspension nenda lazimu amanye obulungi n'asobola okubanga mwana ekintu akipowa era n'akyesonywa tumusuubira okubanga yayinza okudda mu bigere bya Anatalia Ozil wali ku next media anytime from now wamuyita ani ono omusajja we naleeta agamba anytime nawe anytime now tujja kuba tulaba wabuli story musiri obulala mu anytime now okitegeera so kale kyekyo oba ekitobe kiri.